mipira jetu sambieko esatu obena tukoze assessment ne tukizula anti technical team ya feyeta aga omuntu omulala omukugu okujia ambako na dela mukushapeninga abazanyi mu mbera ya dala ya match kubanga we mwalawe mpira gwa ku weekend tusubira twabuliddwa muko katono nnyo okubera nga tuwangula mpira ogwo. So mukuru George Best Nsimbe ajene experience ya manyi mpira gwa Uganda ngate atusubira aja kusobola okuboostinga confidence ya abana bano baleme kuzanyira ku pressure kuba ku mimba de bitukubya ntinga pressure bweli mbawagizi ekane kamo bana ne basamba nga wapapa. So twachirenga bituleto omuntu omukugu mwecho ajeba sobozisa okusamba nga bote bali ku pressure ya bawagizi kishafiki bisasa akyalo era nga head coach. However embera nga bweli ntumanyi tuline mipira 10 okubera nga tusigala oba tuddayo twakituddemu ne tumutunuulira ne twogeramu naye mbuntu nga akulira technical team yaffe ne kizuula nga twetaagayo omuntu omulala asobola okuboostinga psychological training y'abazannyi.